People power, people power, our power. People power, our power. People nutrition amazino. Abanjo kabalowooza nti nze ndi kulevo ya jirikiti ne bategeera jamwe pafuluma. Nabategeera. Nange nabata. Nange Museveni namuta. Yajoka n'entuuka w'enkoma. Ensi yakitaawo. Mulungi gwe ekitujooza kikitutte bali kutta. Onzija kumacha bakutta lwaggulu. Tubalamisizzaako bananye musinze okulaba ne mutabani wa Mbole n'abatofu mirundi osuuti ya muhoozi muzeeyi gye balesewo kale ate tukyalina gye ffe baatukuba ekyokubiri munnange kasa omusajja asiba embuzi ku ttale nga terina muddu neekaaba baliyo embuzi nga bagijjawo nze muhoozi yanzija wala ffe tuli ba stalkers nabagamba ebintu bibiri nti ffe abamukozi the way look at it ffe tuli ba standby generators tuli ba stalkers bamuhoozi nesimbawo naye omusajja stalker agoberera omukazi omulungi isabutudde mukazi mulungi okumugamba nti ekyo tujogeddwa nnyo buli ajogeddwa lwabo ne muhoozi yennyini yali amuhayaringidde bamasalaries bamukube kakati ffe buli Museveni gwajoze buli muntu yenna Museveni gwajoze nodira omusajja nganze nkukoledde emyaka 14 nennyabo ne bamukuba amagu yangoba kiro 1.7 ate nga mukugamba mwawandiika ebbaluwa okwetonda kuki gwe ne Museveni mwawandiikira mukyala w'ebbaluwa omukoya alina emisango gye kati nga yalowooza jini yamunze alowooza mbu bwenvaawo nja kufuuka ekonomi noliyira kutulika mu bebbo mwajeewuunye omanye abajozi omujozi tategeera nti abantu bakoma olowooza bahamasi ekibateza bomu ku Isiraeli kiki bahamasi baatamwadda ejjogo lya Isiraeli naffe tukoye ejjogo ly'omuko yes nakujoga emyaka 10 era kati ndi musanyufu mu kalicha yaffe y'Abaganda kasegisoka emyaka 9 guba muteeko anjoze emyaka mingi nnyo nemulekera gavumenti yasezala nanumba buli kantu kange konna kubanga aganti olunaku lumu nja kumufukamirira olunaku lumu nja kukoleka ekyobusibi yagambye mbwampe sente yes obadde obba sente zange emirundi zinga biliyoni 5 package to sell this place let it all break take this money to sell this place kubanga nkukubidde obuli ye ku office yeto zijjayo amateeko g'omuteeko temulabagana tumubuuza kanya temwekwata mu ngalo temubeera mu kifo kimu temusampe wembu namuwaabire ewaffe ajja kuteegula era piriyodi y'okuteegula etuuse omuzibu akugamba okateera mandwa nti injini yeseze akayo kali bakalijo kati kuno ke kalijo emyaka 9 gyaweddeko ajja yurupe if he doesn't pay his children yurupe babo balode balowooza nti I will have time to go mbegayirire nfukamire bampa omulimo zisengane muzeeyi no once the president valued me at the jirikiti level can he make another evaluation yeyambalira ku jirikiti ntula ne buchamo ne kusasira ne furufiga ne ntula nabo mu same level ngali afune milioni 17 nga ngenda yokola yoyi imotoka nze njitira mu amafuta kuchabalo bayakola ki nedda it is level teri advisor wa president mu nsi afuna $3 ebyo nabigana mutani wa mirundi omwezi nadda wafende kubira matafali tekiriyo waliwo ne parachute agula $3 ng'omutwalo okumusuza wano nemuhozi anatuuka mu ntebe mumutembese mumustokinze 7 tunategeera tutya buli president yajja n'enkola empya Kagame yakulira wano ayagala corruption abantu bagala Kagame Museveni yalowooleza mbakoddomi be ono anaaba tannafuna bakoddomi naye muka tujoge mukoddomi wa tujoge atusene tukanyuza kajirikiti abalise kakali kakati ayagala trade ya organize eteeka terina kubeera operationalized we must have a commission nga kuliko representatives abapoliisi abalamuzi abaaki yatansedde okukola nga nina obutambi bwe nga 20
He's addressing doctors. He's addressing doctors. Batandikiriwa okukola amalwaliro Kiruddu Lugazi era Notorious Masaka Kitovu yonna bazeeyo yonna basokola kati nze olwalaba Franka tumwebaze yatunda abaana bameka ku musajja ayitibwa Ambulance mukuba obutambi omanyi nti yali akuza abatemu banzite Franka tumwebaze yali akuza abatemu banzite oyo kemulabamu tujje mbuba balowooza omukulu alowooza mbwajja kumpa sente ngano kikoonako okutte sente zange emyaka 10 ngobuli sente yange ogikwata omwana amaze emyaka 10 nga tasomya kyaddamu ssomero bulira obujozi bwe bane omuvubukaania omuvubuka ajo money dangling money where do you get this money nakulabako ngate ego this is the privileged ways how can a man who's representing Zana defeat him is a brain not where you say where are you staying when you were getting money in Rwanda. Yes, Langa. Oh man, Kuchino, whenever Uganda move. We should not allow Langa to move and his friend to start this business before a commission is instituted. I see. Every doctor who has been attending their meetings, I'm going to have video recorded meetings. I'm going to expose him. But you know, kubayo bubiri bakube odorije baba tutte omuvubuka oyo yagende omusajja omukulu mulwadde ali badamu itana kitaawe once you mention my name nga yepinda kasekoko nga yepinda nga sekoko toyina kyojja kunkola kati oli ku muteego if we don't pay your children will pay if we don't pay if they don't pay they are going to children will pay. Edogo lisobola abasajja abajozi bano tekina ensonga nenkuniako nenkugula nenkujoga nenkugula nekisako nenkugula ebyo kasakunima kwomulenzi oyo nakuniawo era nze singa saagana genda kujirikiti nali badala disi nakapiripiriti bagenda bakugoba mpola bwe bakujoga bwe bakuniamu bwe bakunyalamu bwe bania singa muwozitaze how can you say ogamba otya nti embuzi yojagala nnyo ng'okitadde watali sente advisor media tell me the budget he has ojja kugenda nga kwokera house ng'akubyeyo essimu olina kubambwa beega constant perpetual beega tebakuwadde mulimu you don't understand these bagala ddiyo bakolere naye ng'ofuna nti taddewo akakiiko akanonyeza Museveni obulwa ka publicity simanyi kano night ani yakeetereddewo yennyini yatuule mu Serena after 2 years tompitanga ku kintu omulenzi ajogerako alowooza ffenna tuli money minded me I protect my dignity si sente no si sente kutujoga dangolingi mani mumuzijjewo bajja batta this time round omanyi bawa parliament sente neyise etteeka si ye issue operationalizing it tumwebaze ku luno bagenda mukuba bamutti kasola batumwebaze anti bajja babiri we came far away you will go back beyond where you started this time around mbu bajja kundangolingira nse ate sizaawo balina gye baalaze ojja kawulira akatambi musajja mukulu musajja mulwadde musajja w'amaanyi yagendayo namugaa nti I want to give mirundi mmwe I want to yazikwata omulenzi ajoga leka kumanyira mulenzi gwe twafuna sente ewaffe nga muti mundanzifuna mbu bwadangolinga mane nga nzija kakati olwokuba ayagala trade ogani trade yetambule kati ayagala bansasula tesikuzize I'm even ready to contribute take it to sale sente zitwale wasale ejjoko ndi kumulidde mu ddala eri kuniesa ku bantu tetwajja mutuniemu mutunyalemu banyaffe bazaala bidoli bakinyamu bwe bakikanyuga bakinyamu bwe bakinyalamu etteeka Museveni yaliisa lirina okubeera operationalized walina okubeerawo commission what's the difference between murder and terminating kakomyewo dda n'obusuuli bwako ne kagende oli mufu but all of the doctors who are attending these meetings you are video recorded and I'm going to reveal to the public to you that argument this man is peddling that he will give me money let him put my money it's not money to bribe me
has been grabbing my money. We're not talking and it can't I make you mad? Not yet the queen. I took the body mutta. But in Banganis is all our child. Banamujamu in Pali. Quatamugambako. Yamukuabani, Amuguabanyala. Into a man like me. Ngamanga Bamukubama because of you. Nina get a good jirikit. Kubasulembo. Museveni namuti. Awe namutira. Mutunulia ko mutunulia butunulizi. Yebo nabamukolede mumweko kola. Tasasula. Ayagala yewa mercenarism. Museveni believes in mercenarism. Nti abajja bawa sente. Abajja bawa sente. Gwembwai. Doesn't he get a salary which is salary? Gwategwa mukoledde akola bubi nnyo. Asante ya ponda ne mateke. Gwamukoledde ofuuka mbwa. Bagenda ne bafali wingi ebitali akamotoka. Simanya abasirikale. Who wants to kill me? How sure are you that Muhozi yetalinga mu kitaawe? Ati bwe buzibu bwe tujja kumushepinga. Ne Museveni sibwe yali. Museveni family yegaziye. Ate family yakaguta tejoga bantu. Omulenzi ono yaniya ku bantu. Omulenzi ono yaniye nabyo yasasanye yankubiye emyaka 10. Tukera kumukolimira. Tukera kaba. Tukera kuma byoto. Tukera mukunamira. Tukera mukubira kasana. Ne Allah bwabanga amujjurudde. Amulamuzanga bukambwe. Omwoyo ge nabigwako asidi omukambwe w'omugulu kuba anjoze nnyo. Nojoga munne emyaka 10. Ne mukufa. Ne bwabanga afudde. Allah omukozi sangako asidi w'omugulu omukambwe omwoyo gwe. Kubanga omulenzi anjoze. Family yaffe yonna n'ajavuwasa. Erichi mirundi empo mulimu mu lugosirwo mpewete olugosi empo mulimu mpewete olugosi ejogo alitusize ddala no yenze bonfule olugosi fuuka mpanama baka poloni bofu bontakulanga ndikatulutudde pokera enjavu omuyi yalogoza nti wakitalunyi no tasinga basajja baami bwali badduka liitira mu ttaka ate ekigenda kubeera mu ggwanga munonga Museveni yavuddeko muhozi yabayambi genocide abaana bange batula ne tukaaba linnya lye abantu bakaaba kabushenga bakaaba kulubya bakaaba omulenzi oyo Museveni tamanyi ndi mukuddeme we ensi yamukyawa nnyo olaba muhoza zebuje obuli abamwogerako mubagala kwa president obuli abamwogerako ensi yamukyawa yalowoleza mu kujogana ssente makutiya ga ssente. I'm not going to receive money to be silent on the operations. If you start killing people, I will expose you. Of course. Because at video comparing. But for money, let him give it to Sally. Because on the way yoga, they have been organizing, addressing a series of meetings, but the doctors are saying Mirundi will expose us. But Dr. Babagam, Mirundi is going to give you the money. Mirundi cannot abandon my role as the public watchman. The moment cannot be I take again the quarter Kupulukulamu, Kaman, Kajakwata Kupuluzan, Kagene, you see college, Corona, Jakuta Fulanga. The moment you touch, you tamper, Mukolisa Komao, Abasajja Bajozi, Kalisa, a government included them, no being on the Mutu, and we were the wars. We are disparate. I can talk, I can come back, Kuanga any BS on Josie Yajina Musheas, but at the Wakachi Kombu, but did the Christmas. We were here before them. We were here before them. And I had enough with them. What Museveni did not give me in 14 years. You cannot get Taija kuchimpa. Katingena mu nsintu kuvu. Kati ntambula ngenda mu nsintu kuvu. Yeah, no, nsintu kuvu. Katugenda mu nsintu kuvu. Twadduka tuli mu nsintu kuvu. Yes. Gomwekokola yazalo. Medda. Ono ono omukoya ajoga abantu. Museveni tajoga abantu. Nina laba Museveni nga nkunye. Nafa museta usinga asudde kidoli kya nagisi. Ate nafa munaki.
tewali kebamba mbunga balowooza nja kgenda ku jirikiti lyabwe nkomewo mbakolere era enkeera bwampiza mmwe ngodidde ddono omwandiisi waggulu omwadde sente are you humanis muli bantu mmwe banyaffe tebanyiiga mulowooza tetunyiiga it means you have the money but you cannot give it to me ndoyokokozo nakalema nyina yagweddalo maya baffe ansaala amagulu gamulinga nakalema yagamba bali nti ndi mulalu bayise nnyo nyina ye mulalu ne mu baana be mulimu ajja ogweddalo maya onanjoze akaba bwavu Amerika yakubye amataage nekakoma maya ansaala amagulu gamulinga maya kabusenga addukanga musota kakulubya n'olugongogongo lubako tekakyalabika nga muzanyisa eddogoti eddogo likuba yagobye ebintu bya Uganda nanyini ate gabadde gani amata gandi yayavuwadde bafe ansaala amagulu gamulinga maya emolooza tebamanyi bali mu organize abalowooza tebabamanyi ebikolimo eddogoti ate nkugambye kasita gutuuka anze nkimanyi banjoze omulenzi najoka famire ya sente zange zibampala emirundi ng'eno Museveni ampadde ebintu ng'akumba nabyo. Why are you talking about giving me money to protect his people? I will destroy it. Kill me, rest assured. All of the doctors who are attending his meetings, addressed by Franka Tumwebaza and this arrogant fellow, are video recorded. Genda okuba obutambi bubiri. Njaba kubawe. Omulabe nga bamufubutula. Omusajja yamugamba. Sente bulijjo. I'm going to use it for this money for my activity. Continue. Me, I'm not interested in your money. Ate nze wewanirako sirizo. Aha, sisala utampanga kusente. Nemze kankubuza. Lwaki abantu abali mu government baagala okufuula company ezaaligasiza abantu na private? Mbwa akifune mu monopoly wapi? We are going to inform the public. In fact, because he is arrogant, the president sent Kagulire to him. Kalugire. Namugamba here oli mwe nekitalakirwa. Bobwavu bumuluma. Obwavu bukuluma. If a horse can complain about the weight of a luggage, what about the cat? Bwode sente zange ozitwala. Emando kekube. Ojja kubula nakubulidde. Bwatotwala 4 billion wasale. Ajja kubula nakabiri mu nyumba. Ajja n'omukazi ajja kunomba. Ajja kubula n'ejirise mu mwe. I'm telling you. Agenda kubajiweze emyaka emeka. Jiweze emyaka mwendo. Yali alowooza mujja kutulatukira kati ngamwe a district in my home akolese. How can you say that to make money somebody must suffer? Ensi yakitawo. Mulunzi gwe ekitujoza kikitutte bali kutta. Onzija kumacha bakutta lwaggulu. Yes. Very arrogant fellow. Nzija kubuuza. Bino ebyokuwa amafuta gaffe company emu. Binatukolera. Yani. Ya mafuta bagenda gawa company emu yebegaleta wana. Ebyo na Museveni. Bakibikendeze ku pay. Museveni azanyo. Abantu amafuta gabatta. Give it a chance. Tubiwombe kusatulaze. Ani. Bangembu yayombye naye gigi. Betikami. Eyagenti bayi gigi office second. Betikami yali amanyinji. Gwagula obuguzi. Political accommodation. Ababetabawa ababaleka abakuvumanga Betikami yakuvumanga mbu federal nemukuba nze sina kufuna erishi mirundi nze nuclear bomb ayina kubeera nga afuna obusente butono nga buli kaseera mwokero house natubege nabategeera nange nabata nange Museveni namuta yajoka nentuuka wenkoma nze sina kufuna sente kubanga si Museveni yagala omuko singa mwozaze mbadde ngenda wa Bobi Wine abantu bano beetaaga obba kubira ddala tibo balowooza sina political value. I'm very popular. Oyo tulina waita ateekawo t-shirt yalaba agigula oyo tayina Museveni yamuwaga Museveni yamuwaga alinga gundi eyogera ku masanyalaze ani amumanyi ani gwatajoze. But if this time tumwebaze goes ahead and repeat what he did nga babonyabonyanze nga ye yatundanga abaana n'abakuze omusajja bamuyita Amulanda nayagala okunkuba amasa abidde mwalabe ono bwaba yajja kumpa sente to keep a close eye on him on this activity.
is wasting his time. The money I want from him is the money he has been taking. He should not rely on somebody's money. In fact, when you hear this tape, somebody is telling him, we shall give Mirundi money at our own pace. You say, okay, I would like to contribute. But Yakaswali, Busho, Emandwa. Okatera mandwa nti nyini eseza akayoka libakalijo. Baje bujja. Mundwa jiniye moji ko be mu State House. Alio. Ateko kone kare bindi so ne ka. Ne ba. Mukbe mwavu mulisibu. Ate buli kyana kwata ko kyonna kifa. Until he compensates me. For the 10 years he has suffocated me. Era abaziba bakugamba. Okabone ekiziro kubi. Okabongonye komukakitabuza lireka. Nti bwolaba ekizo kusanya wamaka lekayunyo omulimu gwamwe I left your job 10 years ago. Why are you pursuing me? Chinkoza bubi muhozo okujja naliyingidde nufu. People power our power ejogendo libamyeddeko emyaka 10 nendi bajjamu. Yes, aliyingidde. People power, our power. People, nituzina amazina. Abanjoka abalowooza nti nze ndi ku level ya jirikiti ne bategeera tamwe pafuluma. But I've been saved by Muhozi. Muhozi azze. Muhozi yakikuttemu. Muhozi oye. MK tulina buzinyi tetuyina tabu. MK fe tuli mu masanyu tetuyina tabu. MK fe tuli mu kwepicha tetuyina tabu. MK tuli mu kwepicha tetuyina tabu. MK tuli mu masanyu tetuyina tabu. MK tuchakala buchaka tetuyina tabu. MK diritwe ebikadde swabiduka twadduka obujozi tutuduka okutijoga okutuniyako Secretariat info. Andika nkubuli. Let me tell you. Secretariat info. This is why bangami nti full figure yavumyani ono omukyala simini nabakunzi we nali. Those people oyo omukazi ye musiru. Ono omukazi ko nali mu secretariat. Let me tell you. Museveni muyekera. Nze ikago yali mu studying. Yeye alowooza nti bwanje okankomawo. Museveni amuwagira nnyo. Yes, I used to support him. Naye teyansasula mu support gye nali muyinamu. No. Maybe alowooza nti if you intimidate this man and he will come back asikomawo. Ndimandwa sibogera. Yakubogere wa Muhozi. Kakati yoyo muwagira. Muhozi. Waita mu ebyo singa nkyali yenu. Naye nenkofira yenjiteeka kono eno ebiye teyansasula. Omukoya alowooza mbu ejja kundyamu ng'oni omwani. Akati nkubuli secretariat y'abano y'abasiru. Why? Yes. Secretariat ebadde emanyi campaign. Emanyi by elections. Campaign na by elections. This is not what a secretariat has to do. A secretariat is a politibureau. It develops policies. A body of very intelligent people. Bebabera kuze. Yo Museveni buli wama dampinga obudampinga. Abebusa bande bamusaba omulimo nandapinga. Lwaki majeta dampinga mu. Sobola bebintu ebyo na before kujja kamaje. Kudampinga mu. Regional balance. Kakati singo oteeka abageze ku secretariat. Beba formulating chi policies. Beba monitoringa government policies. Nti parish money ekoze etya. Kubanga olina okumanya ti parish money. Abasajja bano batulira idea before. Ne bamanya nti buli muntu kagujja kufuna ne bakuliyetinga ewaabwe emiruka mingi. Kubanga information teva mu yes, kati abala ne batakola ki? No tule bibise biva mu Buganda. Bino ebiwumba tutu ebiva mu Buganda. Byote bikimanyi. Nti abanyankolo ojja kusanga ngeri BMP abakikirira omuluko ogumu oba ebiri. Naye nga mu Buganda yesegone yani nene mpitirivu. Ganokoko gekalakasa ku bya federal gekalakasa ku byambwa gabeti kam kubanga hypocrite. Kakati in absence of a by election mukola ki? Kakati Museveni najja kite. Anti ulira. What is the role of your security? Museveni najja kite. Anti going to tell you bagezi. They only appear balinga be masaka bakwata ensene. Nsene botona zibudde. Tibabirayo. Make a secretariat a constant supplier of policies to government. You can even criticize. When in a department is on Nenchi,
enyingi tebalabikako bafuka kamotoka ganini nakuvuma mukozi olabayo Tadongo yayogera n'agamba ale campaign is mukozi you are a member of NRM when should the campaign start no mulaba nayenga ataddewo omutwegu Tango Odoyi eyasoma BA flat Professor Tango Odoyi BA flat tewali gye basajja BA flat yasoma ki omuntu yenna atasoma political science talina kye yasoma kakati Tango Odoyi n'agamba I have only one candidate. How can you have only one candidate in a non-elective year? Imagine. Hey, you have an aspiring candidate, you have a hopeful, you have a nominated candidate. But you namubanaduka omweka nkoboleza bweba tuwaffe mu byobufuzi 1+1 teyenkana 2 yinza okuba 11 nga temuli kano kagundi ka plus era ffe batugamba nti the end justifies the means. Oba omukazi wakutte mukwate n'omufuyisa olubuto oyagala ki mwana ano omukazi ayinza okuwagala ennyo nti eyankwata obulungi omwana yamunsuulira naye kino kyankwata bukwate naye olubuto kirulabiridde ffe ebyobufuzi bwetu bwetubitambula andi nkubuulira nti omukazi kakati ye Museveni yakola ekintu kimu Museveni tebamumanyi Museveni musajja muyeekera akola gurupu singa 10 naye nga mwenna temulina kyemukola mulwanirewo nga nze bwenkugamba nti eyinza okuba yali strategy okunnafuya ennyo ngetutumulimpitiriddeko omwana omuganda oba agenda okutambula mu lujja nga tannamira manyi atta kitaawe tumusiba ebikolokomba n'atuula ku ttaka kakati ayinza okuba nga bantwala eyo mu presidence office ewatali sente constant humiliation buli kaseera agenda kwokerwa house ate onakubayo essimu temumuwa onakubayo essimu temumuwa nolinja bakuba ennyondo mbatte kuba tebasalinga karakita yange kakati I want to tell you ti Museveni has options. Oyinza okubeera ku mbaga ne mugaa tupangiseko n'emmere tugyefumbire you were considering a cost muyinza ulira muyinza okuba nga mu kifo kya bandi okusomba ebintu kamuleete kaliyuki wakati Museveni abuuza nti njagala Museveni yakola bwati yaleeta mutabani we naye najjirako n'aleeta nani n'ennamyalo abamugaa nti akole ki asigalewo kakati emirimu gya nnamyalo sekuriteriyeti gye yalikoze ini enomo campaign naye Museveni bamubbako dda kaleete kaliyuki mu kifo kya bandi naye kola omulimu kiki entertain people kakati ye nnamyalo bano tebamumanya abasekreteri bamubba anti ye Museveni abala kankubuulire nze nali mu State House naye nga bwenkola nti njagala kamera ya $2,000,000 ne bagamba nti ya 18 nga nzibalekera okujjako nga nagaye nti eriyo eya2 eyo 18 ne 15 tompalesi no ne bwaba muzimbi omuzimbi agenda nejja nakugamba n'omugamba okuntandikira ennyumba yange oyinayo ensawuza sementi 10 akulemesa okukolaki kati bano secretariat task force kakubuli national task force campaign team ne a pressure group byanjawulo but they do the same kati namyalo is a pressure group when Museveni considers namyalo's operations kite akolera ku sente ki ntono singa bakigongo basaba demotoka empya ne basaba sente ne basaba kyaba secretariat aba ya considering nti luli nedda sente munyekera Museveni kyobola bafa tujoga nnyo natukanyuka ku mayirikiti Museveni yajja n'okubanga tamanyi ti n'advisor afuna $1,700,000 atenga yavumu ya public service gano nekoto toyinza kumbalira kwabo abo abagendayo bwe baba bagendayo bagendeyo because buli omu alina principles nti a person like Amelia Chambad former principal private secretary tosobola genda mu advisor yali badde kuwa high commissioner London yes
naye mwenna lwaki temwagala kuwummula anti nkubuli kyenkubulira experience ye naye Amelia nasoma ekiwandiiko nibihafu nga bukyamani yamulimu abega fulufika muliro era olwaleero newunyiza nnyo nti eyali prime minister wa Bungereza Cameron akomyewo okuba foreign minister. Why? They elected an Indian. Of course. People don't trust this Indian as a British, a Briton. They will have to That's why he's a former prime minister. He's a foreign affairs minister. This man has done nothing. Bamulonda excitement. Bamupressurize akole ki? Akomewo. To overshadow this man. Ono prime minister wa Bungereza omuyimbi talina kyabakoledde nga wano Museveni alonda Katongole oyo weerubaga ne boolonda Sudiru bayinza okuba nga bamumanyi wano bamanyiwo bamadivani ndowooza na Sudiru abo bakatongole tebabamanyi bali abayindi balina bazita caste society tebamanyi eyindi tebamumanyi nkubuulidde tebamumuseveni olowooza mbu bw'oleeta omuyindi eri bamumanyi nga muwanika nti abayindi balina ebika abayindi waliwo omuyindi atayogera ne muyindi munne nga levo ye ya wansi waliwo betuyita banetachables tebakwatibwako kasita bakuzaala mu buyinzi nga famire yo yabaavu n'okulira ku street ojja kufiira ku street n'abaana bo ate bukyuke butya omwana omuwala yajja n'ebintu omugagga era awasa mu bagagga omuwala yajja n'ebintu ebyokumusibirira kati aze result abavubuka babatta nnyo to get wealth kakati kyembadde gankyekyo nti Museveni calculated nti bwakozesa task force nga mu mwezi gumu ogwaka emubba mmeka no andi nkugambye ti task force ne campaign team ne pressure group byanjawulo this woman is Namyalozi is a pressure group ekwata abantu abatalinga kufa abajogebwa edda ababadde balinze obulinzi tudduke ffe be bajogebwa abategeera ndi Museveni talina kyagenda kuwa addusa asinga kubanga mukoddomi we tayagala obeere mugagga Museveni bwako emyaka 15 akanyuze ku jirikiti kakati akyakuwa kyekirala ffe twaddukirawo ogenda mu nsi entukuvu kati Namyala ayamba president mu kintu eki nti waliwo abatiitiizi abakyali mu gavumenti nga bagamba ki owaayo omusajja bwakomawo enze bwakomawo adressinga ebinnuma naye siyinza kumugamba nti Museveni akomewo nga era nyongera enjafuwale nga ye bali yaginteeka ku jirikiti muhozi oluzze anzije ku jirikiti ate tutya ompadde ki mu myaka 14 wangoba nninaki yali kutenaga nti mwana wange birundi onkoledde nga nennyabo bamukuba yali amuweerezayo ku sente z'amata omukulu sente zange azitwala mbwajjako we had money before you got it in your family. I'm telling you that young man is privileged wealth, and privileged wealth is a ice cream. Political power is a soccer pass. Tuyinza okumulaba nkwaddusa abantu bajoze yali amanyi nti ayinza okunnonyako nti ampe ssente ompa ssente zaki galiko otwalaga gaali mazi. Have you been taking mazi? Why do you think that at this time you should give me money? Give me my money, compensate me, and give it to Sally, General Sally, because I can talk to you under the witchcraft rules. So get an idea. Omukufa for kwata kana mungalo omukufa omutwe abanyako tebamanyi dogo. I'm telling you. Fe tebakwata mungalo temobera mu room emu atenga sente zozitwala anti sente ziyita mu mulala sente ziyita mu mulala era tuzisuula masanganzira oba tuziseka mu kitoke kyagonja bwe kiba lukasizikwa nizisulayo bwe kiba lukasizikwata these banyankole don't know the witchcraft. Tikine nsonga nenkujoga nenkukula nenkuniako nenkukula nenkujoga abaganda tuyita bakuzini abalirina nti I've suffered nanjoga naniyako gateka to the president no nga njagala tutuuke mu myaka 9 egy'omuteego agusasule gwatuuse emyaka 9 September kati joko lijja mufumuuka mutu whoever did wrong to me
this is omuteeko is extendable to your children is extendable to your grandchildren money sente yabadde azirimisa nomulobanga agenda ku Serena ne sente zange kati is the one who say when are you hear in the recording when he was chased away by a professor and I tell this young man don't go back to the professor's place you humiliated the sick man even the professor says when you hear the recording have you come to see the patient if possible he is resting what else mirundi is money he is disciplined you see man I'm heavily indebted and you have what you are heavily indebted you kill people for organisms do it and see bajja batte kasokalaba kano kizunza amazzi kanukanga amazzi kanukanga omusagama kanukanga amazzi kanukanga omusagama kanukanga amazzi kanukanga omusagama kanukanga amazzi kanukanga omusagama mbulowooza giving me money nja kusirika I have been you have forced nze mubye yali alowooza mbu ajja bitandikanga we nga amaze okunjooga kati nemeddewo yekyusa give mirundi money I want compensation for 10 years if not your children will pay if not your grandchildren will pay nchokola omulinzi ono ejjooga eryo erimunyesezaako emyaka 10 limugwemu gwatya leze mukirumu public jetulivano nti omusajja omu bajja kwekyo bwoteri bwabwe there is a law wikiro that the loss what is the important aspect of organic harvest omanyi nti mukatambyako babaze ne bodaboda nti zibeera 200 bajja kukola mulenzi gwe younger man go to your father-in-law for bail out leave the organism alone in fact in the future this man is killing his president's ambition why if we are interested in getting money from organisms we will vote as president kono mukalike kanuka kagulire eno wagula kona kasajja gwegula njagenda mu constituency yo mbagambi gwe kagula mu bemutire bokulonda ku ddemu mukotwale musoke mukwatikitawo wako mu mukidnapping kagula abantu mukoduse mishinde n'obusutibwa kati anti ngenda gendayo ewabo wako nkakuba ekyo kalina omusagama kwata ku program zange nakana akawala ka UCC does not have powers over me. There is no license for the mouth. Who? My mouth is license. Kaji kwatako. Kaka wale wakavuka kali mu UCC akaine nagise mu mpale. Let me ask you. Among those idiots in UCC, tell me whoever managed the TV station. Whoever managed the radio station. Where? Uganda Communication Commission. Communication Commission. How qualified are you? Okujjako sayi power. Nairobi. How qualified are you? Mukubeli wandiko kumeza. Tulabemu. Ali qualified to control. Sayi power. Obuku atangako. Nze njagala bampite. Naye nga alioko. Bampite. Nabagambe ngenda ne coffee yange kupiika. Naye zabo zibanganyi. Njagala bamprovoke. I'm itching to die. These days I'm itching to die. Njagala bampite. Aba UCC bampite. Nteka coffee kupiika. Boba tegekesa nyingiremu. Dudu. Wali wakadenza kala kayene MUSC. Atembuliko ate M.I.S.O recording meeting zabo. Kale ba UCC ina amanyi communication M.I.S.O. John M.I.S.O. Yama Garcia mbwa. Oba UCC ina amanyi. Cutting off M.I.S.O communication. Ogenda kubulira obutambi. Bulingo obutambi. Every day addresses the doctors. No. If he does not give 4 billion of the money in 10 years as destroyed, he will not operate this business. He must wait. Ngenda mukba. Kanvuka bakensi yakachawa. Ngenda kala. Ene wabo wako bakachawa. Bakubene muna mwako bajja kubasiza ko.
akakalezi kalisembayo nga kookya mu kyomukongo kajja kudda mu bwolo bwako fula omubwolo paka tubwolo fula omubwolo waliwo nze bayita omusaga mahotels omusaga mahotels zonna abantu baziddukamu omusaga mahotels bakusokola ekiro omusaga mahotels nanyinize bamumanyi musokozi wanda musokozi omusaga mahotel abantu badduka buddusi mu musagama omusaga mahotel nayo nanjingi eyabachayira nanjingi gigende mufiiremu I have recordings. So therefore, to summarize this, I'm telling you, this young man has suffocated me for 10 years. It is 9 years. It has now become Omutego. Whether he pays or not, it will be extended to his children. It is better for him to pay. 2, he should not depend on money from the professor. The professor have done what they say. They can 4 times send as it was. Katibamu isolating. The way he humiliated the man, you got to see omusajja omulwadde omukulu n'owogenya mu luumu ye n'ayogera ekinyankole n'ekikugala bindi bwati n'amutunuulira ng'embwa. I have the recording to the extent that this man had to tell him, get out of my house. Are you chasing me out? I have other people I have to greet for my grandchildren. Abaana b'omusajja oyo omulenzi ono gwaniako kyobala bamukomereza ku mulyango nokanako entwe okanuka omusagama akanuka omusumu bakaganya okuyingira. Profesa yabagulidde olugi hafu we nabalabye nga batamba ne bakonkona emirundi eki ngambaleeba baana mmwe eyabatuma okunnumba nga mulowooza nti nja kufa n'oguli abatemuliŋŋaana ng'onalowooza mbu ajja kunjavuwaza nzire mu kyalo nkankiriho temujja bikola mwavu nnyo naye tajja bikola kamba kuba obutala any doctor and it is easy any doctor who attend to their meetings is video recorded and we shall reveal his identity and the people at the hospitals Kirudu Lukazika Wempe people will pounce on them. Buli kwe mulaba mukatambi emboka evuge ate weegaanira ki omusajja bagati tukole let us make our hospital. No, we want ordinary people bebangu okusokoola kuluna emboka ejja kuvuga sijja kukkiriza busente ng'ondowoozaako kati nga bulijjoga nti this man must become a district kati ejjogolye mbukakati mpulire nti anjagaliza sente gobadde otwala gabadde mazi tell me young man sente zange zobadde ogulabinga noga kansitwale mu activities. Don't talk about money whether you like it or not under the Mutega arrangement. Young man, you will pay money. You will compensate me money. If not, your children will compensate me. If not, your grandchildren will compensate me. Abasajja bano bagalya ddala ejjogo ne libagwa mu mutwe betaaga muteego ne bakutta omuteego kusigalawo. How can you suffocate omuntu muyayina kuba mwavu nga ye mugagga yayina kuba kakati ayogerera mu sente ziwa mukuba obutambi bubiri omulenzi oyo tumukuba obutambi bubiri tukube ne badokita abagendayo nakano olwavudde mu kabineti kagenzemu nekakwatiramu gwe kalenzi gwe ku luno kajiiji omuwaddeyo bwoteri bwe obuwaddeyo obwo aya bakeetegekera dda bakansi omutwe ate salaatukoledde bulungi okyakalabako ento yako mawulire kati enkya kagenda kweteekamu bw'okwogerako sala akanyigiriza tekakyafera kagende wa kazimba nemugamba kazimba okolagana n'abafere kamutwalidde twakita nimbaga nti banywanyi akasajja kano k'omusagama era gwe kazimba okolagana bamusagama abasokola enda z'abantu musalu batiku basokoleramu kazimba tajja kumalako naye siye muzibu. Bayibuli erimu omusajja bamuyita Alooni yolina omukazi ng'amutya nnyo yeyamumeekera muka Alooni yakolagananga n'abasiyazi n'aleeta abasiya mu kkanisa ya Uganda mulimu omulabirizi ayina omukazi nga muka Alooni akolagana n'abasiyazi ate nga ye amutya nnyo yeyamumeekera mukebere mu kkanisa mulimu bisopo oba kibisopo oba bisopo oba omwawule ayina omukazi nga bw'omusoma mu Bayibuli ye muka Alooni yennyini amufaanana abafere mwe bayita bamutegeera nti nze bannange ewange
tukita system zali analysis ewanga ani andagira nti oyite mukazi oyite mu mwana oyita mwana naye oliwo gasajja agati abakazi ku maama ono kwenteeterera maama ono nze nali musogozi wa mwenge singa maama ono teyampeera musumu maama nafuuka nakufugira ddala n'omutwe nagufuga negandula nalifuga maama nekanisa nagifugira nze mwana wange mbaga nti mu famire yange I'm the most qualified person as far as political science is concerned. When I make a decision, no, I got it from psychology. Then one another, currently, I have a fierce battle. Never look at the battle. About the battle company. I know I'm in a fierce battle with my children. Why? Abana bange tuyina mu psychology obulwadde bwa mirundi eki tuyina obulwadde bwe tuyita shadow over the throne syndrome. Shadow over the throne syndrome kitegeeza nti omwana akula naaba nga takyalabawo kitaawe nga Besigye yali abulwadde nga talabawo Museveni nga Bobi Wine bwalowooza nti yayinaki abantu obwo obulwadde obukwatibwa. Kati omwana ogenda okubuuza ente ezange ani yazitunze? Oyo junior. Ani yakoze kino? Junior. Ani sigamba junior in particular nti abaana batandika okuwamba ebintu byo nti gundi ettaka lyange eri omukyala nti balirima nti ani ng'omwana ali ekabidde nti property yange yegindi. By the time I bowed with these assets, I was younger than them. Why don't they start theirs? How can I dispute my land? Oba property zange nga nkyali mulamu n'alyaki? Why do you encourage on my resources? No, kitange yampaaki era kyenva mbagamba nti kitaawo waakuwadde oba saati oba ngatto teriva tulamuzeeyi nti mu abasajja abaganda abanyankole babasinga omwana bw'akula kitaawo amuwa ente fe tubawa education nodda n'enkoko esuula obwana bwayo. You are married. Kubanga bano abaana baffe ekibakoze obubi especially girls basanga obuvubuka bu smart wire mu university ndikamulumirako naye nga ko kaleeta lugongo kagala kuyingira mu famire y'abagagga nze agala kubbulula nze kasoofumirwa akasajja akaavu tombuulira omwavu fenna twaliko aba bati omwavu ali progressive waliwo kandeeta lugongo tekakuzaalamu abaana bana ngako kakuzaaliraawo kandeeta lugongo. Yes, nti omusajja nti nze tamale mirundi nti mwalange bamugoba mu nyumba they can get money to bail her nti abaana be tebasoma abaana b'omuwala wange tebasoma nti nkwate sentence muwe abaana be basome oli jjajjaabwe eryani ng'atuuma amanyi. Abaana abanswaza nti tebasomye baana babatabani bange kuba bankima abo bawa ssente naye nze bw'owase wange expecting money toyina ate oba abaana bawala tubayita sukaali kati nze nkuwa ssente nga gwogulaba kati gamba oli kamulali tokyazisuka buli azaala omwana omuwala bagamba nazadde sukaali wakati bwebanga gwe ofunye kalukongo lwambwa kana akawakisa kalinga ennume ey'okukyalo bwira nako nze nkufaako ofuuse kamulali tokyali sukaali. Kati yo bato esobola okugwa nga kitaawe toli wiringi baana bo kukyusa baana bakaaba n'atwala property ga tasobola tukubagana n'abaana. We are quarreling over my properties. Tukwarulinga nabo and my source of income. Nkugoberawo kasi omwana mulaba nti adeveloping obulwadde akutta n'okutta tukiyita shadow over the throne syndrome. Obulwadde obulala mu psychology tubuyita behind the throne syndrome. Omusajja agenda nabeerawo n'agamba ti mu kampuni eno bwe mba siriimu tetambula kabushinga nikolubindize yali tamanyi nti ajjako tuli bwe yakisobola nti ajja n'olukongokongo lwako kali tekamanyi kajja kuva mugumu nono naye agamba yayinfuluwensinga sezaalawe kivula nti bakadaga baani nabajogonaba anina bano bakola bubi. If a man like me who doesn't have resources, I've remained for 9 years or 10 nga ng'anyi omulimu ogumuhumiliating bakadaga bo bakimayuki
kubanga Kadaga bw'ateegendereza kulisa yali in the next reshuffle ajja kubeera minister of state bagenda bakunyiga mpola you are suffering diminishing return genda ng'okyayina vali nti nze okuŋŋamba nti ndi advice wa Museveni media nga tewali budget nga nfuna obukadde bubiri no anti bo bayina amafuta bayina ki yes a violent marriage must be beneficial to the woman and her parents kakati nze njogera ku ki ambuli ekyo njogerako tewali ekitegezo sijja gendayo nti ndi mu office nkituddemu ng'okimanyi nti nze abaana bange basomedde mu masomero malungi why since I denounced nti advisor siriimu temuliimu ssente banteeka mu banide parents nsasula mu beach nolyoka otuula mu mmotoka n'omuserikale akulembeddemu gotasobola kulya kyamisana n'otuuka ku ssomero omwana ajamu tisaba njagala nsasuleko kitundu mwetubalaba mukama wamwe yazigaba Museveni doesn't know that he creates trouble for us. Once Museveni gives an inflated title, he's killing your food. Teri mugaga kuwa sente ate oba oli advisor mumulaba buli lunaku notamanya nti this is an inflated title intended to kill you economically. Tebabituwa mu good face, not everybody abakusasa bo babyeyagaliramu. Recently I was at a function with the Kusasa. Apart from being called to sing, was she recognized as Museveni's advisor? Who knows the advisor? Mukole balinga bijanja. Nti advisor kumukole. Advisor balinga bijanja. Balinga midali jawe. Buli omu advisor bima. Nze nyanjula ku mukono ndi advisor. Nkwataka kakuba amanyonga kujemu. Era job description ndi advisor inakola guno na guno. Anti advisor media atya. Mukozeseza media n'enkuba tindi mulalu. Mwagende mu new business ndi kazungu. Kano kashinyuye mutwembo kanfuge nalingenda kutta akakani nalingenda kafuga yino bali tebamanyi nti nze nabatamwadda Hamas abuliki Hamas level abana abo banjoze nnyo polisi akomawo ngaaso polisi nali mutta kubanga these people bajozi nnyo nti bo balowooza nti bw'owulira ssente ojja kujja ng'odduka abo balala mulunzi gwabo b'ojooga balala nti gwe mugobye mutuze 14 mutadde wakacheko mutuzo 16 kaliko makono na tumanyi mbu nemirundi bamutaddeko oyo yennyini yali aketereddewo ajja nimu mbu muhozi atadde wakacheko kembaga ye kuliko kiwano ne kalugire ngamba manyi kye bankola ndi Museveni yabawa sente zange bazimbe tebazi ntulika era saagendayo bigenze ekyankwanzi yali Christmas ngene ebule nako wiki mbu tukuyita namubuuza kisajja gwe wali yako kumazi ewo mu wali yembo yonka ku mabere gembo how many times have you ever invited me on Christmas for a function or what is ekitimba ki bagala 5 million na million chamba dene batwaliramu nasomera how does Museveni believe when he is seeing a million chamba reading a document yali police mo police nda sibula omuddu wagende kati sibula ne bwe nalwawo bwobe mweno eno government ogambye ow'Ebungereza Cameron yakomyewo asaving anti omuyindi abuliddwa tebayinza mwijjawo they have changed many times bateekawo Teddy May ne bateekako omuwala omulala yani waliwo akabala akala ke bateekawo kakati tebakyasobola kukyusa bo kye bakoze ono yagenda okubeera de facto prime minister omuyindi alemeddwa naye tebayinza genda nga bakyusa bwe bati nti Britain ijja kufuuka nga Italy in 50 years it go to 49 government kati nze mbabuuza nti waliwo omusajja gw'otunuulira nga ne bw'olibala naye emyaka 10 talina kyagendako Museveni will never give me anything addition apart from gonde nti baliye yaki muwozi wazaakoze eki akuyise nampe very powerful job nti just simply mentioning abantu abajje wange bayitire tutwale wa muwozi omanyi politics is perception ba minister waliwo abali Masaka eyo bakubagana Kasola ina banne bakubagana naye neewuunya Kasola era kyebafala babaniako ne babanyolamu Kasolo baali baagala musi bannakalemu bafalsifies ebintu mu
finance Kasolo ne batta omuntu ne bamusuula mulale ye ne bafuna omuwala Kasolo nze namuwonya M.i.S.O yamuwonya takuba simu kojja oyo byagwa era kyokola baali bagala kutunda ani baali bagala kutunda ngondi ekitundu ewafu kibali ne bamunyiga ne bamunyiwamu ne bamuleetera omulala nabo bali kabuulirizaako I can be prime minister where in jail that couple you will be prime minister in jail this one cannot be president wakufuka la pimu komera prime minister where mabazi yakagamba why did he abaana bano bayinako data kyovula nti oyo omulenzi abadde afaayo nnyumba ngende mu kyalo nfuke district bazenye emyaka 9 kati muteeko you will pay if you don't pay for what you have damaged in my family your children will pay omuseeko tegumanyi status nti atono mukaani ani omuteeko ettoko ly'Abaganda bakuyita mu lya mmere kasogenda mu toyi n'olya emmere ettoko likukwata ettoko nelikufuamuka mu mutwe I don't say that omanyi baali balowooza mbu atidde abatuufu kameridde nolinjokola kulaba bakirimu lwaning nolikoyiryo nekifuba kyenako tojja kukola bintwe kaleezi gwe onoonya kufa eryo ddoko lyerikazizaayo obuwoteri bagenda bwoki genda okuba obutambi buno genda okuba anze sigenda gyebatambise no nze ate yambise nono Katikkiro mukwano gwange nga ngenda owaye nti nze mirundi ngenda gyebatambise ndi mususi wa menvu eyo levo nagivaako egenda gyebatambise kati bakutuuzeewa aba bakutuuzeewa mu kidaala wa entebe zonna bazibaze ng'oyimirira bwoti ng'okanga kadi yaffe eriwamufeeralo kanti maani ate manange ebintu ebyo zesibyagala did you see me accompanying Museveni anyway ate abo abaana tebakimanyi omusajja wakwatya passport yammwe n'agibaddiza era oyo nvugo gyamuwulira ng'ayogera is hard and resilient yes ng'oli olowooza nti ndimbwa ojja kunteeka mu lugosi the Baganda have a proverb nti guva mu ngabo it is after fight that kati ajja kuntegeera nti omusajja oyo namuteegula bajja kututegeera nti Abaganda bo bajoga bete badda mutikine ensonga samu Baganda hardliners era gwe tolaba mwenda tetukolaga anti mwenda yandaba mu mmotoka ye n'agenda n'ababuulira ti omusajja si muntu kati kana akawana nina waako yagweddala kabusenga talina gyalabikira nono naye akomyewo okusokoola enda ebintu ebyo byonna mu Amerika babigubyeyo naye gwe totegeera nti omusajja oyo gwe tulwana naye si muntu yalowooza nti sente ze sente abakazi bonna baagala sente if all women wanted money not integrity not respect poor people would not have women muze mutuniyako ezitujogesa tubaweweete ne munyuma tubakombe ne munyuma mumuzijjeewa. How have you got it? You are yesterday's paupers. Why do you believe that everybody operates on money? I like money. Ngezo mchitake zatekekedde. Niko azeshibako. Ona azeshibako. I need 4 billion. The money you have been taking, take it to study. I'll go to genocide and pick it. But for you, we cannot talk together. We cannot be share the same way air, breathe the same air. We cannot be. In fact, Museveni has told us trees. Even if the president wants to reconcile that, under the rules of which we cannot be at the same solution. Never mwana musula masangaza. Temula bagani. This has reached the mutego level. Mwendo huyo, mwenda musajja mugezi. I respect mwenda. Why? Bwebali batandika ebyoganizibiri. Era kano katika akutte kuona. Ate oyo nno reasoning ye. Exaggerated intelligence. Si mugezi. Exaggerated intelligence. Ayogera mbata mumanyi. Kyobala yabaga expired gun. Expired courses, expired. Nze mulaba every day.
naye talina argument ziri awo apart from flamboyance naki talina argument. Kakati omwana oyo yabagamba Mwenda weni akakasajja n'omusagama gwako omusajja oyo omuyindi yajjawo akasajja ako ne kalimba banne waako nti omusajja chemist ayagala kukola factory wa kazi koko mumanyi kaze kusokoola. Mwenda yabaga n'olutirwako ne kagoba n'erukwako mu ministry ne kaleeta muno mwena mujja kufa olunaku lumu. Abaana balukwako bino okugoba abaddayana abaana balukwako bepikira akira abaana balukwako bepikira abafulanga ye bamugobamu nganze bwe bagala mbuzembera omwavu abamwe kapa abafemese obusajja bujooga obusajja bano batunyedde ku bintu batunyeddeko yes ogamba otya nti nze mbeere mwavu gw'okola emirimu kwegamba abaana bo be bagaana okwebaka to have sex with your wife obawa butwa nina okubeera nina okudda ewa wani ngoba mu kibuga. Who comes very far from the city? I hear Baganda thinking that Kampala is theirs. Do they work on the Easterners are fools. Baganda only for business. I prefer working with the Northern. He must disown the tapes. No. Tapes is Jakubera, Nazino Zino, the new ones. Kubanga Batula Bagama money. Money Zizo, return my money. Return it. Ate Bamaniti Boger and Bamba Wulida. I can even contribute. Musani Wasakole, fasting give General Sale 4 billion. Omano Mwenda Yabagamba. It have observed this business. For me, when I'm going to start a business, I must observe. Am I a producer? Am I a supplier? Am I a middleman? Am I a consumer? Mwenda yajibukamu. No, never jingira. Yabasibia. Never try to hang. Dabagamba. If we wanted to help you, you stop the activism in Uganda. No, Ambite chankwanza. This one, nolingenda kutulika. Nze nalinja kota wekiremya. Museveni bwe yali pado wa minister sali mukozi. Nalinja kale emyaka egy'omuteego gituuke. Emyaka mwenda kive mu buntu kidde mu muteego. Kidde mu muteego. Ne bwonzeta omuteego n'abaana bo bakwatako. Bw'oba tosasudde toteegudde. Abaana bo balikyegula ne bazzukulu. Kati ndatta. Ne muwozi wa jiti. Bwe tutyo bwe tutambudde ekitundu kino tubeebaza nnyo okubanga mutuwuliriza.